Sam Mukasa anga ono ye manager wa King Saha. King Saha yagenda na alwala nga wemba denzija mbabulira era nagenda mu dwaliro na malayo weeksi bili namba na ye munange kati bamala okumusibula era na musawo namugamba awumuleko avekola ki kunywa enjaga list for four years abirewo nga takola kingadaji komba ko era ne bamugamba awumulemu na ye manager we Sam Mukasa avudeyo na agamba nti mwami yono tagenda kupanga go agenda mu rehab agenda kuba awumulira waka abeerewo era nga kati wetwogerera abeera na anti we ewaka weta yavaayo asobola ogende wa anti we abenga musolo muwa kubuyambi okumulabirira omanyi obeera mulwadde batosobola waliwo bye batosobola kukola kikwekolera kati wenjogera nga ali wa anti we ewaka we gyabeera era nga anti we amulabirira bulungi nnyo Sam Mukasa agamba ebyo kugenda mu rehab tebijja kukola era takola kitajeetaaga no Rachel mwana wadde bamusaba agende mu rehab bikibiki talina kyagenda kukolayo okuwumula obuwummuzi kujja kukola ki kuba kumumala era ebya drugs agenda kuba nga abiwummuzaamu emyaka ena nga takwata ku njaga oba nga tasmokinga for 4 years nga abasawo bwe bakoze ki bwe bamulagidde so katulinde tulabe ng'omukulu ono atereera ddala oba nga naasobola okugoberera ebiragiro by'abasawo omanyi emyaka ena kyegitegeeza ng'obadde wamanyiira ekintu ekikola naye katusabe nga King Saha anaasobola okukola ki okugoberera My name is Bella and this is Empire Media. Thank you so much for liking and listening to me. Also, do not forget to leave a comment in the comment section or to bully the King Saha. Chicha no kola, chicha sobolo kola. Ana sobolo gobele bila gire vino obata sobole. Obenga otuwa opinion yo. For now, ngenda kubanga mba sivula mja kumao mba olitile amaulile amalala. Wano ku entertainment industry oba ku Empire Media tetuba lekele la tuba ulida echigena. Maso mu entertainment industry tubulira selebu gwoyagala alikuchi akolachi naye nga temwera bila spice dana aina ekivulu erugogo nga 13 agenda kubayo just buy your ticket osobola kubanga ogenda mu kivulu obereyo onyumire abatali regular mwena tubasange yoku elugogo tubenga tusanyukira wamu so kamba sibulire wano mweraba for now bye bye.